Lam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, thumma salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, atenderezebwa Allah tabaraka ta'ala hamutonzwe guru nensi eteri yumlala yatonda hakujako yeyeka. Ekigambo kutonda kitegeeza okutandikawo ekintu oba okuteekawo ekintu awatali kwalabidde. Kitegeeza ki? Ndi gwe Katonda nga we yakutonda talina kwe yalabirako. Ky'ova olaba Katonda atugamba tumusinze, alladhi khalakaka, oye yakutonda, fasawaaka, n'akwenkanyakanya, faadalaka, n'abeera ng'ate akugerera, teyakomaawo, n'abeera ng'akutonda mi ayi sodratin masha araka baka nakutonda mu kifaananyi gwe ky'olaba ekyo, teriyo afaanana mulala. Omujapani yagezaako yakola emmotoka, Omerika akoze emmotoka, mu South Africa akoze emmotoka, Omujamani agikoze, Omurussia akoze, Omufaransa akoze pijo, naye wefuluma mu conference boat oba mu akedi boat ng'emmotoka bazipaaka enzaawo zonna zirafo, teka umpenkoni, teka o. Botanyiga, tosobola kujawo jiyo. Okuja konga kuliko number plate. Noja uya ku number plate. Tegeza chi, Katonda faces ezili munsi azimanyi. So, tumutenda na matenda majivu kubanga ya teke doksinzi wambiriwo. Tumusawa Allah saving grani mbibide bide kumuduwa mbaka Muhammadi. Sallallahu alayhi wa sallam. Atuwe gata wa munawe okubeda. Nga tunyolele wa munawe. Gona na afunye embeda eyenja ulu. Nadala baganda wafe. Abali muku. Abasende dwe nyumba zawe. Tuwe gata wa munamwe okubeda nga tuga. Manti ai Katonda gwasinga byonna, gwe wenna, gwe wagera, era teriyo kyegera nga tekirina mu kitekinaki, tekirina nsonga. So nkugamba ntya, katwegatte naawe asanyuka olwaleero, olunaku lwabadde lwa jjo, bahujaji lwe batandise okubeera nga bakomawo. Okusinziira ku Hijab Bureau etugamba nti bahujaji bakunukkiriza 15 abaava mu ggwanga lyattu Uganda. Tugenda nno tusenvula, naye nga jjukira Abannayuganda abaali bayingi waddeko ennyo abaali bagenzeko mu Maka ebbanga nga bagenze bangi nnyo. Bagenda mu mwaka gwa 1975 banono bagenda ku mulembe gwa Idi Amin Dada nga ennyonyi ezo airline za kajja zaali Boeing 48. Abagenda ku olwo bagenda tebalina passport, tebalina visa, bagenda na identity card ng'erimu ekifaananyi kya His Excellency by then yaliko Field Marshal Haji Idi Amin Dada. Bagenda banna Uganda 1524. Kuluno twabadde 15 ate okwetoloola ensi yonna abagenze mu hijja babadde akakadde kamu mw'emitwalo 83,313 n'ezigwamu awo. Kugamba nti weebaze nnyo Allah tabaraka taala gwe eyasobodde okugenda okola hijja. Gwe wenne yatuukako e Makka ne Madina, kyusa amaaso ogaze Makka ne Madina. Waliwe tugambira labbaika Allahumma rabbaik rabbaika la sharika laka rabbaik, ntumiddeko bakalifa bange mwenna amaloboozi gabafuukidde amaloboozi kubanga matali gafuusa matali. Naye nga mwebale nnyo okubeera bakalifa Aruna, bakalifa Murushidi, bakalifa Kigoro, bakalifa Hudu, bakalifa mwenna kalifa Bwete, ntumiddeko mwenna na mwebale nnyo awamu n'abafumbi mwenna naddala mama wange Hajjati Zubeda Bakasamba we Kawempe yese mikolo gimufuukidde emikolo awamu n'abalala bangi nnyo abafuba okulaba nti bahaji bakomawo mu mbeera esinga okubeera ennungi. Naye hijja yerina obubaka obukulu obwagirimu, tukiyita theme. Naye lwaki Allah tabaraka taala ng'oggyeko okubeera nti yalagira Nabi Ibrahimu ateekewo ennyumba, hijja eno Nabi Muhammad sallama gye yakola yalimu bubaka ki? Bwe njagala naawe yagenze okukola hijja naawe atannagikola obutegeere, kankuwe kino. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah okumusitula okumutwala mu Isra'i wal Miraj, Isra'i wal Miraj mwalimu obubaka obukulu ennyo. Bwali bwaki obubaka obwo? Bwali bwakumwozaako nnaku, era Allah yamugamba
nti wala saufa yu'thika rabbuka fatarudha. Newe buna abaddimu kama Katonda walikuwa eroli sima. Allah ya mustula na mutwala na tukanomuga mantu warafaa na alaka dhikiraka. Tuwa kustula gwe nabi sosala manove ilango yogiru wako. Chitegeza achi, echa mutwala echikulu yali achimye swala. Tugamba, ndi muhijja muno mwalimu baka chobu kuu enyo muhijja. Nabi Muhammad sosalama wiki wede tuwa kugama nti yakola hijja ye. Muyo kambula mubwe na sikora umura zari nya na bedanga akola nasiba Ramadhani zari mwenda. Nemu hijja ya nabijiruta hijja tulwida ya simbu kangina kuzo mwezi abiri mukaga mwezi kwa dhulka ada na gende maka elana atuke maka ngina kuzo mwezi mnya mwezi kwa dhul haji mumuaka gwari gwaru kaga muasatu mwebili. Na ye Nabi sallama eno hijja ye ya semba yo elo kumanya ye ya semba yo Nabi sallama ya genda ni ngami ya zari chikumi neku ngami ya chikumi ya sarake ngami ya nkaga musatu ezisigade emeka asatu mwomu samvu na zile kere alibunabi tuwali binamugaji ya ali nsalezo asatu mwomu samvu na mkula ilida nene Nabi sallama ya wanga alimia kankaga mwesatu tejasu kau 63 years ngenda kuzo mwezi mwenda lunaku lwa Arafa mwezi gwa dhul hajj mu mwaka gwa lukwaga 32 pochiza miradia nakuzo mwezi mukaga mwezi gwa ligwa March mu mwaka gwa lukwaga 32 we wali obubako obukuru obwa hijjen. Allah yagamba nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu aye yagalawo bu nabi ya mugama aliyawma ya isaladhina kafaru mindinikum. Uruwa lero, bawede mwe subi. Aba subi loku sanya we dini ya mwe. Fala takshawuhum, temubatianga wakshawuni uberenga mutiamunzi. Nagama aliyawma, akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaikum ni'mati, waladhitu lakum ulislama dina. Uruwa lero, mbajulize dini ya mwe, ne mbajuliza nechengera change, ne mbasimira obusilamu okuba nga ye dini ya mwe. Bwe wako obukuru, obwali muhijja. One, Allah yajuze dini obusilamu. Echokubiri, Allah natusimira ensi yonna nga jisimide obusilamu. Chovara bagwe yabadde muhijja. Chabadde chikumalira okulaba nti wallahi Allah yatusimira busilamu. Ngoli mu kigambo kye kimu rabbaika Allahumma rabbaik rabbaika la sharika lak rabbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Ngo muganda achogera, omusoga nachogera, omucholi nachogera, omugisu nachogera, omnyankore nachogera, bonna tetuko mao, omu Filipaini na achogera, omu Indonesia na achogera, omu Taki na achogera, omu Warabu, omu Saudi yenyini na achogera, omu Katari na achogera, omu Yemi na achogera, omu Palestine na achogera, omu Irani na achogera, nga fenatu amba dengo yezezimu. Wallahi chabade chikula chamani, chikulaga, di Allahu tabaraka ta'ala yasima. Na eche njaga demu, Allahu tabaraka ta'ala kwe kubaka kasante muda muku nakuwala. Yaddo kutia ngamute ko obusilamu no munkola obusilamu nabalabeba mubimbadde musubira bawedde mwesubi ababadde basubira okusanya we dini yamwe kati fala takshawuhum temubatianga wakshawuni mutie munze nde bisigadde mu tabarak taala ja kubikola ate mu bungi bwabyo Allah ja kubikola ngatase dini eno obusilamu kubanga yabalaga koko mu ntandikwa. Atia, ndio msajia Umar ibn Khattab radiyallahu anuhu, yakwate ekiso yawagale jambia, nanonyo mutwe gwa Nabi Muhammad sallama, olw'okubanga yasingana mwanyina, manyidwanga Fatuma binti Khattab, ne mukodomiwe nga basome ekitundu tundu kya swati taha, ono yanyiga, nawagale ekiso n'agati wenkwatira ku Muhammad ngenda mute make ensingo. Yatambula n'agende wombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, we yatuuka mu Darul Arkamu, kumbe Nabi yasabye dua.
Allah msamlewa umaraini yasoka muwa Hamza yasoka muwa Umar atolva nyumanamu wa gubaita Hamza okatege doba chitegeza Umar bin Khattab yaliyo mulabe w'obusilamu nambem yafuka mukwano gw'obusilamu nambem nafuka omusirikale wa nabbi jukira alyazze kumumaliriza kumujjako nsingo yafuka omusirikale wa nabbi nambem nafuka mkodomiwe nga muwadde mwala wa manyidwa nga Hafsa baswaba bali bekwese mu Darul Arkam gye bekwekanga n'abajjayo n'abateeka ku kukaba wakati na gati buri anayagara okubakwata ko yennanze wendi Umar bin Khattab n'abali bagenze Habasha ne bavayo ne bakomawo ne babera ne Umar bin Khattab atuko okusenguka okudde Madina yasenguka misana na gati ayagala okuleka mukazi wenga namwandu n'abaana benga bamulekwa bera ngongobera kitegeeza bali bamutya mu Makka mu Madina ne Arabian Peninsula yonna Mungu n'abawoyo tusaba Allah tabarak taala atuwe kuba Umar bin senu basilamu ke Umaru yafuka kalifa w'obusilamu owokubiri Umaru natuuka okufa neyegera Aisha radiyallahu anha namugati ya Aisha nkusaba onsasire onyambe banziikeko ne mukwano gwange amanyidwa nga nabbi tunira Walid ibn Mugira omu ku basajja abasinga okulwanyisa obusiraamu Walid ibn Mugira kubanga Walid ibn Mugira yakuba Bilal ibn Rabah emboko teyakomaawo n'alagira okuba nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amayinje Twaifa yalagira abantu ne bayimirira ku street nabbi n'olagira gwe tambula ogende ngali ne Zaid nga buli amusisinkana amukuba ejjinja wansi ne waggulu ku bizimbe nabbi sallallahu alayhi wa sallam omusajja oyo amanyiddwa nga Walid ibn Mugira emubonyaabonya nnyo naye aba ali musakifa bwati nga enajjudde omusaayi bamalaika bajja ne bamugamba nti ya Rasulallah Allah atutumye tukole tutya tubatonyesize enkuba y'amayinja nga kaumu Luti tubamirenga nga Karuna tubanyigise ensozi yagamba nti baleke oboolyawo ku migongo gyabwe kulivaako abalikkiriza Allah yakkiriza edduwa eno ng'asiramula mutabani wa Walid ibn Mugira amanyiddwa nga Khalid ibn Walid eyali omulwanyi namige eyafattaha eyatambuza obusiraamu n'alwana entalo ebikumi bibiri n'agaziya obusiraamu n'akuba Byzantine Empire ku ttaka n'akuba Persian Empire ku ttaka obusiraamu n'abutwala Syria n'abutwala Iraka n'abuddusa paka Iran nga buli wamu gyatuuka awangula buwanguzi nga buli omu batya omuddu gwe bayita Khalid ibn Walid nabbi n'amutuuma n'ekitiibwa ekimanyiddwa nga Saifullah naye nga mutabani wa Walid ibn Mugira owokusatu bamuyitaani bamuyita Ikrima ibn Abu Jahali Abu Jahali abasajja abasinga okulwanyisa nabbi baali mukaaga ne kankuweko bana Abu Lahab yasookera ddala okumuwakanya ne kuddako Abu Jahali ne kuddako Walid ibn Mugira ne kuddako Utba ibn Abu Rabi'a abana bonna baafiira mu Ghazwatul Badr naye Abu ani Ikrima ye mutabani wa Abu Jahali eyalwanyisa nabbi sallallahu alaihi wasallam naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yabamugoba mu Makka Abu Sufyan yateekawo engamiya 10 nagati andeetera omutwe gwa nabbi nange ngenda muwe engamiya 10 ekyewuunyisa Ikrima yagamba nti nze ngenda gunoonya yanoonya omutwe gwa nabbi Allahu akbar n'atuuka ne ku mpuku we baali Abubakar yakoona ku nabbi amugamba nti basajja bali awo bagwe nagati la tahzani inna allaha ma'ana gwe togwamu maanyi totya Allah ali wamu naffe tasobola tuvaamu naye obukyabuziba buno baswaba badduka ne batuuka e Madina bwe batuuka e Madina ne bawangalayo emyaka 10 ne badda mu mwaka ogw'omunaana manya ne bakoma ne bakola Fatuhu Makka ne bawangula Makka bwe bawangula Makka Ikrima nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti mwenna mwenna abali muno mu Makka mbasonyiye mukole kye mwagadde asiramu ka asiramu ke n'ata asiramu ka abireke okoleka omuntu ogwo amanyiddwa nga Ikrima ye ngenda munoonye ensingo ye wonna wonna emumulabirako mugimugyeko aleete omutwe gwa Ikrima wano ngenda muwe engamiya 10 kubanga naye yanoonyako yanoonya ku mutwe gwange ng'ayagala engamiya 10 Ikrima yadduka n'agenda e Yemen bw'atuuka e Yemen waayita omwaka gumu guli gwali gwa 8 mwaka ogw'omwenda mukyala we n'akoma amanyiddwa nga Sofia najje wa nabbi sallallahu alayhi wa sallam namugati ya Rasulallah
twasira muka na ye ikirima kwetu ondero omusonyiwe akomewo madina na binagati ikirima oba siramse bata siramse ya manyini enze njagala mutwegwe nchala wecha avaga mantikale tuwo mkule tuwo msomesa agenda somese edini ya Yemen na muwa Huzaifa ta Ibn Yamani na mutwala e Yemen. Huzaifa ya kola dawa, Huzaifa ya somesa, Huzaifa ya siramula Yemen. Nabizo salama na atu koko na sitampu mujirimu ye Yemen nti ya amanyi okumanya ensi nzibu okumanya Allah tubatala wabu yinza Ikirime ya yagaloku ya nonye nsingo ya Muhammadi. Nabi sallallahu alayhi wasallam yatuko kola hijja. Chetuita hijja tulwida. Hirame jiyayamba lenjeru ya jijja Yemen inga ikirime ya jimuweleza. Erane nabi weyafa. Eraba anonye esande zazika nabi. Zava Yemen ewa ikirima eyaliyo mulabe w'obusiraamu. Simanyi obo inacho jamu. Chengu gambi obako obukulu w'obusiraamu. Allah tabaraka ta'ala muhijja yakakasa abasahaba nti mudda mukunakuwala. Bonna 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 abeesomye okusanya obusiraamu. Nja baba fulira abamanyi. Bajja fuka mikwano jamwe. Omuli omusajja amanyiddwa nga Abu Sufyan. Kabaka we Makka. Eyagoba nabi mu Makka. Eyakulembera olutalo lwa Badiri. Nakulembera olutalo lwa Uhudi. Najja mu Ghazwatul Khandaka. Nga anoonya kutta Muhammad amujjeko. Mufatuhu Makka. Allah nasiramula Abu Sufyan. Abu Sufyan yaina mchala wa manyidwa nga Hindu ya Tahamza. Yali azaddu umana gawaita Muawiya ibn Abu Sufyan. Nabi sallama na abiranga ya musabire dua. Nakatu umana ona alivamu chibine chinene chobusidamu. Muawiya ibn Abu Sufyan. Abamba gamba yali kalifa wa kutano. Yavamu de umayadi dynasty. Chetuita daulatul umawiya. Daulatul adu. Daula tizi na ukutani kwa kuwe ranga zita ambula. Asoke la daro jigula wala mwita Muawiya. Na gula udaula tulu Umawiya. Yali ani. Yali Muawiya. Mutabani wani. Wabu Sufiani. Yali atia. Yali omulabe w'obusiraamu na mbemu. Katala chatu gami. Fala taksha uhumu. Bemula bange bizibu. Mumusinze Allah wa mwe. Allah ya tugama ngamponzika. Ya gama tuwala atahinu. Temu kwa mumani. Mwebani. Mwebani. Abasiraamu. Wala tahzan ya dokuna kola no kwefebya wa antumul alauna mwabasilamu mwaba wa guru in kuntum mu'minin senga mnabera bakiriza abanna madala mbe yanziza nyo tusinkane muba mupirawu abahaji inshallah taala take weekend tusinkane mu madaga mbogo kukasozi chibuli zese kasanda risacha sobola kususa ko wano okuleko kubategeza timwagale nnyo bahaja abo babakomyewo basabe nnyo amazzi bagaita gazamzam basabe amazzi gazamzam nebo batoli muslim gendo gafuneko amazzi tegafunika ago ga kulinya nnyonyi naye galike dua nti buli kyoga sabira ko kyonna Allah akikuwe kyokubiri haja bane nnaku makumi ana nga buli dua ja saba Allah bajanu kulaba hujjaj abakomyewo temono na hijja zamwe Mbega hili denadara guwakoze hijye soke dadara tojonona kubanga alhijul mabrul hujja ekirizidwa terina ampera andara ila aljanna. I sign out. Zese kasa ndari sacha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eno, yes, salam.